Weewaawo akati omukyalo ono era ye kakulu era omukyala y'omu yakomyewo omukyala yeddira mpologoma era nga muzzukulu wa Ssebuganda nga mu odi eri esoose bwe tubadde tumusomesa. Akati mukyala gwe ogambye nti waloose ng'oli mu maka ga Juliana Kanyomozi. Ogambye nti mu maka omwo wasanze Juliana mulwadde nnyo, wabula wagenze okulaba ng'okutta ekitole ky'akawunga ng'oli mu kulya otudde ku foomu. Akati yabaddeko n'amazzi gaasenaawo, ate ndowooza n'endiri ye yabadde mu ddiiro nga munyumya era yakunyumirizza nnyo. Akati n'akugamba nti oluvannyuma lw'okulaba ogambye mu bubaka bwo nti walabye emmotoka eya pick-up ng'egoba takisi ng'egigoba emisindi. Juliana n'akugamba nti olutalo lugenda kujja, era mu bubaka bwe ogambye nti Juliana n'akugamba nti ayagala kufuna basawo oba kugenda mu ddwaliro bamukole plastic surgery bamuggyemu amaaso agondoza bamuteekemu oba amalala plastic surgery, engeri y'okumulongoosa amaaso agondoza addemu alabike bujja. Okitegedde abantu badde bamumanyidde ate afuuke adde abantu batamumanyidde. Era mu bubaka buno ga nti waloose katundu akalala ng'olaba waliwo omwala muguddemu omwana naye ng'oli mukulwana mujjayo wansi mu mwalo oba omuzze waggulu. Kati kankunyonyola obubaka bwo nnyabo ow'empologoma muzzukulu wa Ssebuganda era ng'oli mukazi munyolo era ng'ab'empologoma baava bweru wa Buganda jjajjabwe omubereberye mu mulembe omwawanga tugukubye oluku mu mutwe bayingira mu muganda gwa Buganda era nga be bamu kati ku bakulu mu bika bya Buganda. Akati kankunyonyola obubaka bwo buno nnyabo ggwe muzzukulu wa Ssebuganda. Akati ekitundu kyo kino kyoloteddemu ng'oli maka ga Juliana Kanyomozi muyimbi. Akatundutundu mwolabira ebidongo kirabu biki bayimbi baserebu biki katundu kajjajjaffe bamweyana. Ekyo kitundu kya maama Nakayaga yakulaza obubaka obwo. Ekitundu kya Kawunga ojja gendako mu matwale mu mbuga z'abamweyana oba mu lubiri ki oba mu lusozi ki oba Katereke. Katereke nno tekiri wano Nsangi, kiri Nsangi awo wowetera. Okitegedde amatwale ago agatuddemu ekisinde kya jjajjaffe bamweyana. Embiri zibeera n'embuga ya jjajjaffe bamweyana, ensozi zibeera n'embuga ya jjajjaffe bamweyana, oba embuga zonna oba wa musawo nga yateekateeka bulungi embuga za jjajjaffe bamweyana zibeerawo, oba Katereke. Akatundu ka Kawunga amatwale ago ogamalemu ennaku nga 9 ng'okiise ewa bamweyana, ennaku nga 9. Maama Nakayaga waggulu w'abamaama bonna bayita nabo Nakalalu, Nampyangule, Nanseko, naye nga maama Nakayaga alina bingi eby'okugamba by'olina okumala mu katundu akakabamweyana. Bbanja kiri olina ewa bamweyana erikulaga akawunga. Akawunga kituntundu ekyokuwungira ewantu watali wuwo ng'odduka olutalo. Era Juliana akugambye nti olutalo lutandise oba olutalo lugenda kutandika ke kawunga kano k'obadde okutte. Okitegedde lubaalewo wakwebakirira naye ogendangako mu mbuga ezirimu jjajjaffe bamweyana ne weebakawo waakiri ennaku 9 olivaawo bamweyana alina byakubulidde kuba bamweyana ye muwandiisi wa Kabaka ow'ekyama, alina ebyama byagala okubulira ng'ayita mu maama Naalongo. Akati maama oyo Naalongo lwaki osanze mulwadde nnyo? Okulaba Juliana Kanyomozi si gwe oba oloota. Eyo firimu ekulaga basereebu oba abayimbi oba baki babukuta batya nti babukutira mu makiraabu, mu zihoolo, mu bifo ebisanyukirwamu biki. Kati yo department ya jjajjaffe bamweyana kati oyo abadde maama. Lwaki omulabye mulwadde? Maama alina byakubanja omulindooza n'okumubikkako oba engoye ebiki ebintu bifaanaganako bwe bityo mwambaza okumugabula ebyokunywa alyoke akubbire ku byama ng'ayita mu mwannyina jjajjaffe bamweyana. Okitegedde ke katundu ka Kawunga ewa bamweyana tomalangayo olunaku lumu. Oba mbuga ya musawo nga yateekateeka bulungi embuga y'abamweyana oba lubiri oba lusozi oba Katereke wonna w'obanga olaze nga bamweyana waali obuyinza bwe ng'oli yabuleeta weebuli
ogenda nga ne webakawo ennaku 9 bamuyana ajja kusobola okubbira ku byama ebyo era okulaba emmotoka nga zeegoba kyekitundutundu gwe mwotagenda kufunira mirembe mu maaso awo emmotoka ezeegoba zonna zitudde mu ggwe oyo lubaale pickup mmotoka nkozi ate emmotoka ya takisi mmotoka etwala bantu okitegedde wakati awo ogenda kubeera mu dduka pickup wakati mu bukozi bwo wakati n'emmotoka eno ya takisi ebeeramu basaabaze kati gwotuddemu emmotoka eya takisi ate gwotuddemu emmotoka ya pickup emmotoka zeegoba eddwaniro lyonna lyonna liri mu mubiri gwo ye mu lubaale w'omusangira ng'ayogera yekka nga bimusobedde mabega ne maaso nga tabitegeera bulungi ng'ensi emusobedde kubanga eddwaniro ensiitaano n'eddwaniro bibeera mu ggwe tebibeera walala biba mu ggwe mu lubaale azitowererwa n'awulira emigugu nga gimususseeko n'asoberwa waka ne mu kibira kitundu ky'olabidde mu mmoloka ezo nga zeegoba wakati bw'oliba nga tosazeewo mangu kwetereeza oba kwenoonya lubaale kaalitabuka bw'ati ojja kuyita n'ennyoko lwe lutalo lulangiriddwa nti lugenda kutandika omukyala ng'akugamba nti olutalo lugenda kutandika ne oba mwana muto byekunyonyola osobola okubitegeera obulungi okitegedde era mu katundutundu ako ak'olutalo lugenda kutandika bw'ovuddewo ne weeyongera mu maaso waliwo olabidde nga waliwo omwala oba amazzi agatambula nga mwaguddemu omwana olwana nnyo okumuggyayo kyekitono mu odi eryesosi kye twogeddeko eky'omulongo Mayanja emikolo gyonna tugikubuulidde gy'omulongo Mayanja mulongo Mayanja olubiri lwonna w'olisanga embuga ye ng'etekeddwatekeddwa bulungi oba olusozi lwonna oba wa musawo naye nga waliwo embuga y'amayanja omala nga kwerawo oyozanga engoye ez'osanzeewo n'omubikkako amabala 4 ebbala erya green mu bw'emirembe bwa Kabaka Ndawula ebbala erimyufu okweyimirira ku busungu bwa Kiwanuka ebbala erya kyenvu okweyimirira ku bulongo eri jjajjaffe Musoke ebbala eryeru okweyimirira mu bwajjajjaffe Mukasa mu bwa Kizza okuzza emirembe mulongo Mayanja omugabulanga ebibala muzigo ntungo bulo amata amagi okitegedde amenvu ebintu ebyenjawulo omulongo Mayanja ke katuntundu ako nti nga nnwana omunnyulula muki mu mwala olina omulongo Mayanja mituntundu bya mirundi 2 olina omulongo w'olubereberye mu bwa Nnambi mulongo atambulira mu ngo Kapa Mbwa Mpologoma Nkima Nfudu abalongo abo nenga abakulira omulongo oyo atudde mu ngo Kapa mwana wa Nnambi omubereberye ekyo kiwayo ekisooka olina ekiwayo ekyokubiri mu omulongo Mayanja omulongo w'amazzi era ng'omulongo w'amazzi azaalwa Mama Nazibanja Musese ebiseera ebyo omukyala yali alina olubuto atambula ogenda okuzaala ne lumusimbira ku kkubo bwe yafukamira okuzaala yavaamu mazzi mulongo Mayanja bw'atyo bw'atandika ow'omwala maama ye Mama Nazibanja omulongo atudde mu ngo n'ensolo ez'enjawulo ezeyolekera mu mulongo Mayanja Mama Nnambi ow'olubereberye kati ebituntundu ebyo byonna obiyina era bw'oba ogabula Mayanja nga bwe tukubulidde emikolo egyo ogabulanga amata amagi bibala omuzigo omuganda omubisi gw'enjuki entungo n'obulo n'akanyama kabangako akanyama ako oli kagabula waggulu kati kabeera waggulu ku lw'abalongo abataagula obutaaguzi gamanga engo Kapa Mpologoma biki embwa balongo abataagula abo ebibala bino ku lw'abalongo bonna batambulira mu ebibala nkima bumyu biki kitegedde entungo n'obulo bumyu biki bwe bityo ebinyonyi ebibuukira waggulu ne wansi bwe bityo nga bamanya abalongo bonna amagi ku lw'abalongo ab'ewalula bamagobwe obutunda era ku lw'abalongo b'amagobwe bwe bityo ebintu ebyenjawulo kale katusuubire nti otegedde bulungi weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.